agaliwo General Museveni no jawunyedda ebigambo byamononekedde dda agakaba gakomba anti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine amulalamu amusitukiddemu wanga alirimu ebintu bingi nnyo ebigenda mu maaso naye munankyukakyuka wenna oteekeddwa kutegeera stage gye tulimu mu revolution. Nze stage eno ngiyita ntikko oba climax. Bagiyita entikko oba climax. Climax ya revolution mu stage eyo biki ebibeeramu olw'okuba nti revolution yamala dda okutwawulamu emiteeko ebiri egy'abantu abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Abanyigiriza n'abanyigirizibwa kibeera kitegeeza nti mu climax buli omu akola ebyo byalaba nga bye bisembayo, alternatives zonna zimuweddeko. Ffe abanyigirizibwa bye tukola bye bisindiikiriza Nakyemalira okukola byakola, so nga ate naye byakola biteekeddwa kutusindiikiriza okubaako bye tukola in return. Wano obuwanguzi we tubujja walina kuva ku ngeri gye tukozesaamu mitwe gyaffe. Nalaba wano nti bwakya ku makya Nakyemalira n'atuuka okulaba nti n'omukutu ogubadde gwakagunjibwawo oba ogwakafuna ettutumu nagwo gumusaaliza era n'akunga abaliko abaleeta abawe ssente. Ng'ekiruubirirwa kyabwe nno kyekyokuba nti bajja kuvaayo batandike okukola provocative blogs ne posts ezigezaako okusika mwe bannankyukakyuka omulamwa guno muguveeko gwe tubadde tuliko ogugenda okutuggusa kuki ku nkomerero ya revolution. Kati bwe tuba tucounteracting ekintu ng'ekyo ffe bannankyukakyuka tulina kukozesa magezi gaffe ne tumanya stage gye tulimu ne tumanya n'obuzito bwaffe. Obuzito bwaffe bwe tuba nga twategeera kye twajja okukola ne tutegeera ne wawe tukituusizza, twava mu siteegi y'okuba nti kati omuntu asobola okutuvuluga oba okutuvuma oba okutuprovokinga ne tuba nga tumuddamu oba nga tumwanukula, kubanga ebyo tebiyina kye byongerako ku struggle ne bw'omwanukula ne bw'otomwanukula. Tebikendeezaako ate era tebikwongerako. Ntera nnyo okugamba abantu nti omuzungu agamba never argue with a fool because they will drag you to their level and beat you with experience. Why do I call these people fools? Lwaki mbayita abajega oba abasiru? Nti abamu mu bo babadde tebali na kulisti yaabo revolution beetaddeko amaaso, ng'era bwe kuba kulamula kwabwe mu reconciliation bajja kulamulirwa mu basigadde, kuba revolution eno egenda tubuuza ebibuuzo mu reconciliation. Ndi mu kaseera ka revolution proper bwe tubadde tulwanira biki by'okulembeza okukola ne by'obadde oyogera, buli omu ateekeddwa obbikongojja ebibye. Kati bangi ku bantu be mulaba wano ng'abaana abagenze okufuna ssente, bangi mu bo actually 96 ku 100 abagenze mubadde temubamanyi nga mu revolution nga temubaconsideringa ng'abantu, naye mu butamanya bwabwe mu kaseera ak'obuzibu beeyunze ku kufuuka proxy force erwanyisa revolution.
Unfortunately, ndi mu kiseera kya reconciliation tusooka treatinga biwundu biri fresh era abaakajoyininga bwe banaavaayo okutwolekeza obwanga babeera ku lisiti yaabo abagenda otunulwamu mu bwangu ddala nga twakamala okwenunula. Lwaki? Bagenda kuba active nga ne mu kulwana bali ebyabwe biri fresh baakabitandika bakola bijja. Nze nabagambye ffe nga ba revolutionaries bwe tutunuulira abantu abo tugamba bugambi nti obwongo bwabwe bwabeeganye ne bakkiriza okukongojja ebizibu bya Nakyemalira era ne basalawo basseewo emigongo gyabwe. Obumu ku bubadde obusungu obumwolekedde n'abantu be busooke buwummuzibweko ku migongo gyabwe. Bakozesezza mitwe gyabwe okwesalirawo. Choice yaabwe revolution eba tekyalina kyakugamba. Linda bulinzi kusasulwako mu reconciliation. Wabula ate gwe munankyukakyuka olina obuvunaanyizibwa bumu nti bye bakola ba recording kuuma obusungu obwo tubwetaaga nnyo naddala mu reconciliation ne wano wanaasembayo mu kusindiikiriza Nakyemalira. Wano we tuli obusungu bwaffe obusinga okwetaagibwa bwe buteekeddwa okubeerera ddala obw'amaanyi. Era y'emu ku nsonga lwaki mu maaso bwe tugenda n'abamu temunaba ku kyadoptinga temunakiyiga kyadoptinga naye mu maaso bwe tugenda ebigambo byaffe bigenda kufuuka bitono ddala ddala nnyo olw'okusobola okulekawo amaanyi agagenda okukola mu reconciliation. Revolution erimu auto drive ebintu ebisinga ebyekolera. Ffe ebyetaaga okumotivatinga bannayuganda okujja mu struggle Nakyemalira yabikola ne bwe tutateekako omukono. Yesindiikiriza yekka n'abamukolera okuggyako abantu amataka gaabwe. Land grabbing is a venture they undertook and they forced themselves into it. Eyo y'emu ku mobilizing factor egenda okuleeta abantu kubanga buli abeera disgruntled nga ajjiddwako ettaka lye mu bukyamu abbiddwa ajja kujja eri enkyukakyuka. Sooner or later bannayuganda bagenda tuuka ekiseera bonna bategeere nga bwe tutegeera essaawa ya leero nti bwe tuteefaako ekigenda ly'eggwanga lyaffe ekigenda ya identity yaffe ekyo kigenda kugenda mu bannayuganda bonna mpola mpola ate nga ffe ne bwe tuba tetubagambye Nakyemalira agenda kukola bingi ebigenda okuzuukusa obwongo n'anaasembayo okutegeera ajja tuuka ekiseera azuukuke oba ebyo ebigenda bimukolebwako. Kati ogwo omulimu gwa Nakyemalira yagukola. Gwe obuzibu bw'olina bwakuwulira nsonga eno bwakulaba nsonga zino abantu abo n'obassa ku bbali. Baleeta etteeka ery'okuggyako bannayuganda nti omukisa ogw'okwerondera abakulembeze baabwe. Munnankyukakyuka ndaba the only strategy behind here gye tulina okukozesa nga twa-approaching ekintu kino is to let Ugandans understand that beyond reasonable doubt they no longer have a chance, they have no choice as regards the right to choose who their leaders should be. Buvunaanyizibwa bwaffe okujjukiza bannayuganda then bannayuganda bujja kuba buvunaanyizibwa bwabwe okwesalirawo butya bwe bagenda opasivinga ensonga eno. Nakyemalira ateekeddwa okumanya n'abaleeta ensonga eno nti ekigenda osalibwawo mu August House ku butya bwe tugenda okubeera nga tutwalibwa ekisembayo si kyabwe kyakusalawo ekyo kyaffe kubanga ffe tulwanirira obwetwaze bwaffe ffe twanyagibwako obuyinza bwe twetaaga budde. Kinaakolebwa kitya? Ekyo kigenda kuba entirely up to us and what the junta will ask for. Nina gwe nasanze ng'agamba nti yes, we shall gain our independence at any cost. The statement was strong
but a confirmatory statement that shows that anything, any language they choose to speak, we shall copy and we shall be able to communicate. Because tewaliwo nsonga n'emu eyogerwako muntu gy'ayinza kugamba nti eyo ffe tetugisobola. Omusajja Norbert Mao yazze n'abagamba nti okujjako nga Kyagulanyi akoze ejje, akeera akole ejje, atukube bukubi masasi. Abamu balowooza nti olw'okubanga tuzze tugamba nti we are a peaceful revolution, balowooza nti tusobola okutiisibwatiisibwa ne bwe bayita obumalirivu bwabwe. Nze njagala kutegeeza Norbert Mao n'abalala balina endowooza bwetyo nti obumalirivu obwaffe buli nti tugenda kwenunula. Njagala kino okitegeere era oteewo okitegeeze ne mukamaawo. Norbert Mao okitegeeze ne mukamaawo, mugambe nti tugenda kwenunula mu lulimi lwonna lwagenda okusalawo okwogera. Era Norbert Mao n'omulala ategeera nga bw'otegeera, njagala kutegeeza mu bye watutumye tekuliiko kintu n'ekimu kituzira. Kubanga bw'ogamba nti tugende tukole ejje, kitegeeza nti tugende tulikulutinge abantu bajje beetabe naffe mu kwerwanako. Amawulire amalungi gali nti watutumye kulikulutinga abantu era bannayuganda weebali. Good enough. Ne bwe tutabagamba, we already set the framework and you're doing what is required to motivate people to fit in that framework. So if you thought that telling us to start up a force nti oba otutumye ekintu kitasoboka, you are wrong. Tewatutumye mu ddungu nti tunoonya mazzi, watutumye kulikulutinga mu bantu, and that is what we have at hand. We have the support of the people. And slow but surely, day by day, the number is increasing. Those that are disgruntled are rallying behind us. Before you know, you're not bringing us news or advice, but rather putting an insight onto what we already know. Ekintu ekirala, wagambe tukwate mundu tuwakuba amasasi. Na kino nakyo kitegeere. Naffe emikono gyaffe mundu zigendamu. Ate namwe temuli imoto oba temuli ba bulletproof. Kitegeeza mu byonna bye watutumye tekuliiko kizibu kukola. It is only a matter of time. I know very many are going to find it very difficult to comprehend, but this is the strategy. We need to confront these people with the utmost zeal and determination. But we are no longer a force that can be shocked or scared off. Abalimi balima n'akwata ke bayita kasikeya kulo obukookolo ne babuzimba ne babuteeka ne babusimba mu nnimiro zaabwe okukanga ebinyonyi naddala n'ebintu nga enkima ebyandibadde bijja ne byonoona ebimera nga birowooza abantu be baliwo. Apparently twasusse ku siteegi y'ebinyonyi byoterawo sikeya kulo ne bitya. Era n'ekinyonyi ekirina amagezi oteekawo sikeya kulo ne kigiraba nti kijja ne kimonitalinga omusiri. Bwe kyetegereza nga kiraba nti
ono omuntu gwe baateeka wano aba ayimiridde wano bwensembera bwenti teyeenyeenya bwenkola bwenti teyeenyeenya before you know ebinyonyi ebigezi bitandika okujja nga bibuuka birinnya ku skeya kulunga kwe biva ne bigenda byonoona ne birya kye biridde ne bimala ne bidda ne biwummulira ku skeya kulo. Kati bwana Mao n'abalala abalowooza nti tuli mu mbeera eyo ey'okutuzimbira bu skeya kulo mulowooze nti tugenda kutya. Mutubagyeko okulonda pulezidenti nti kigenda tujja okutya. Njagala bawa amawulire nti ffe twagenda okusalawo okujja mu revolution nga twakitegeera dda nti tetulina choice. Tetukola choice y'abakulembeze baffe. Tulonda birala ne balangirira birala. So okutujjirawo obutasemberera ballot paper doesn't introduce us to the fact that we have no right to choose our leaders. And that realizing that we stood up against the regime. But we can still embrace what you've said by telling some of our people that have not yet understood the reason as to why we stood up in the first place. And if this is what is going to help them to understand, we welcome the ideas. Please bring up more. Because at the end of it all, we even need to understand who are those people that are on our side and those that have been conniving with the regime to exploit us. So, you're not giving us news, and neither are we scared of what is coming. We stood against the regime well knowing that it has the apparatus and it has the ability to do all nasty things. We shall and we will fight to the end. Ekyo kye muteekeddwa okutegeera Abaganda baffe. Ate ekirala, tetunnawulirayo muntu n'omu yaavuddeyo nga by'osuggestinga mu Uganda bipya tebibangawo. It is only us that are suggesting peaceful means of transition in leadership. So, what you're giving us as an option is something that Uganda has already had precedents about. Kukwata mundu kuba bakulembeze bali mbuyinza bibaddewo ebbanga lyonna. Kukola magye, I think buli bukulembeze obubadde bujja mu Uganda bujja n'eggye lyabo. Kitegeeza tewaliwo kintu kipya n'ekimu nti kino kiyinza otweraliikiriza nti tetukisobole. Ebyamagero bibaddewo, but I've not heard of anyone born with a gun in the hands. Siinaayo n'omu gwe nali mpulidde nti ono baamuzaala akutte emmundu mu ngalo. But rather, time came and they felt that it is a calling for them to join the forces. And they served their masters during their reign. But at the end of it all, every reign has got a beginning and an end. If you didn't know that it so happens, I want to break the news to you that the end of this regime is approaching. And nothing can be done to revive it or stop it from happening. And the beginning of a new era has already commenced. We, the people that preach it, can see where it is, we know where we're going, and we are determined to achieve it. So we are not a lot that can be scared of. And if you're not aware, we are very much aware of the history of Uganda. Unless if you come up with a new scripture from those that we believe in, the so-called holy books of God, unless if you come up with a line that will tell us that
Uganda's last war for liberty was in 86. If it is not there, just know that with all the precedents that have happened in Uganda, nothing can stop what is going to happen. Ekyo kye mulina okutegeera namwe baganda bange betuli namwe mu struggle. Bingi ebigambo byendaba abantu bangi bannange tuweddemu amaanyi kale batugamba batya kino kinzize ndabye tulabye tukoze tutya. Tetuli mu balabye. Let us wake up. Tell these people that whatever they are doing is not going to stop us from pursuing the goal. This is a mission to liberate ourselves, and we are determined to stop at only victory, nothing else. Nze sagala balimba siri mu bantu batidde okuteekawo etteeka ly'okulonda president mu parliament. Mubatya siriimu. Wabula nkimanyi nti bannayuganda abasigadde ababadde batakimanyi nga kati mugenda kutegeera obwo bwe bubonero obukulaga nti bulijjo kye tugamba nti tolina lukusa kulonda bukulembeze bwo otuusa okukifuna. Kati zuukuka weetabe mu lutabaalo bw'oba obadde okyalowooza nti byakuliisa bijanjaalo empiso. Ebibakolebwako amataka gamwe ge babatwalako byebyo ku bintu ebiteekeddwa bamotivating okubaleeta eno. Abasibiddwa mu makomera, it is up to them. Nze sinenya ayogera kyayogera olwaleero okusinziira mu mbeera gy'olimu. Bwe kibanga kye kigenda okukutaasa, so be it. The only thing you should know as comrades ababadde mu makomera, tulina mmwe tumanyi nti babako wasinze, ekizibu kiri ekikyokka nti ojja kuvaayo ogende mu kkooti wali oyogere weerumirizeeko by'otomanyi. Ekisigalidde kye banakola oba bakusonyiwa oba bakwongedde kusiba, ffe tuliredde okugenda n'ekyana abaakusaliddewo kubanga choice yo bakuwadde alternatives n'okyuzinga gy'okyuzinze. Bino ebirala ebijja okuddako, choose wisely. Kati wogenda osisinkanira obuzibu ali mu struggle olwaleero. Lwe lunaku lw'onookera ku makya n'okwata emmundu n'ozitutunuzaamu mu struggle. Lwe lunaku lw'ogenda okera ku makya n'ofunye ebikonde n'ogamba nti osazeewo okuyimirira naffe mu ringi. Abasiraamu tulina okusomesa okugamba nti Katonda yagamba omuntu yenna akwata ssente ne weetaba mu kulya riba, agikutte n'agigaba, obeera okutta ekiso, ofaanana n'omuntu akutta ekiso n'odda sayidi eri n'ogamba Katonda ti naawe edda sayidi eno twerige, naye agamba nkukakasa ngenda kuwangula. Naffe revolution erimu eyo stage. Whoever chooses to fight against the struggle, just know that the struggle is ready to fight anyone. This struggle is already ready to fight any force for as long as you choose the opposite side. So you could be a comrade from the beginning to now or to tomorrow, but the moment you choose to turn your guns against the struggle is ready for anyone. But I'm very certain the struggle will triumph because it is stopping to nothing other than victory. This is not a similar case to the one you witnessed in Kenya or any other country. Very many make references to the struggle for liberty, the struggle against apartheid in South Africa, the struggle for leadership in Kenya, the struggle for many other countries.
But I'm telling you that a revolution has got a very unique way, because it's a living thing. We experience it uniquely. And the uniqueness of the struggle of Ugandans, Mission 2021, the one you're hearing right now, the one we are pursuing right now, is pursuing liberty and self-determination in our own motherland. We're being ruled over by a bunch of foreigners, those from the international community, especially the former colonial masters, and the ones, the colonial puppets of the dictatorial regime back home. They are all foreigners, and we are fighting for our identity. That makes it very unique, and one that should not, or the one that doesn't deserve any comparison in as far as the matter of decision making is in the struggle. Fete tusalawo olw'okubanga bannakenya baatula ne bateesa ne nakyemalira waabwe ne bakkaanya nti tukuwaddeyo ebisanja bibiri simanya kolotya bangi nnyo bajja bwogera ebiboozi ebyo. Binyuma okuwuliriza, because history is always good to listen to, but it doesn't determine how we are treating our revolution. This is our own revolution. We make our own decisions, and we know what we are pursuing. So politicians that come always and camouflage as if you're on our side, bringing into ideas of us compromising and staying with the regimes. Simanya tujja kuwa Museveni ofune wogenda okuwumulira. My dear, that lie is not revolutional. And I'm very certain Museveni is aware of it and is not taking it. That is why, as we preach peace to him, he continues to persecute our people. Because he knows, Museveni very well knows his final destiny. He knows his fate and the fate of his people. So, mu ngeri emu oba engeri endala, tewaliiwo kintu n'ekimu kikyatuyimiriza. Tewaliiwo n'ekimu kikyatuyimiriza. Era abadde akyalinda suukuka. Abadde alaba ng'ekizibu, wake up. Omuntu yenna atandinga guns against the revolution right now, ne bw'aba nga bamuwadde ssente ng'alowooza anaakugamba nti ze zaamukase. Just know that revolution yatuuka mu stage ey'entondo. Eno stage gye tulimu ya ntondo, teriiko kusaasira. Era singa twali violent lot, ebikolwa byandibadde byatandika dde okureflecting abantu bangi nnyo bandibadde temukyabalaba. Ekyo kye mulina okumanya. But because we have a peaceful revolution, we still have to look upon, ne tugamba katulinde ekiseera bwe kinaaba kituuse tujja kubawulira oba mugenda kutulaba. Bwana Mao nammwe abalala bonna bakakyere nga bwe babatuma ne mukama wammwe mumanyi nti tuli determined tugenda kwenunula ate tugenda kubakolako. Nze siri mu bantu basaasira ate babalimba. Tugenda kubakolako, mwagala temwagala. Bye muyisizaamu abantu exactly bye tugenda okubakola nga tufunye obuyinza ate tugenda kubufuna. For God and my country, people power, our power. Tusisinkane edda.
Byebyo andowooza obiwulidde bulungi obuzibu bwe tulina mu ggwanga laffe mu nsi yaffe era n'obuvunaanyizibwa obutwokedde obukulu bwe tulina ffenna okutunuulira era bwe tulina ffenna okutambulirako so okutereeza ensi yaffe ng'obudde bukyali kyaliko nga tennaba kwonooneka kubanga abasajja bo banyumirwa kimu kugyonoona eggwewo naffe tubeere nga tugyetamwa ereme tuwoomerwe nga tukyagifiiringa nga tukyagirabawo tugiveemu tugiduka tugibalekere bagisaanyewo nedda mulimu gwaffe okutereeza Uganda yaffe ereme kutwalibwa. Mbaagala nnyo mwenna Mukama bankuumire tutakuba tuddamu mweraba.